atenderezebwa agulumizibwe ekitaffe Tonda ne mama namugereka abawanga obuwangwa mu buwangire bwabo ndi kitangala nkusindikira ekitangala ndi kwagala nkusindikira okwagala ndi bumu nkusindikira obumu ndi ddembe nkusindikira eddembe mbagombago kyewagula erizaala enkambwe gwaka sigwakuzikira mbalamusizaako bakika namwena abampuliriza mu biti byammwe ebyenjawulo twebaza ekitaffe Tonda ne mama namugereka wepo ne bajjajjaffe mu biti byabwe ebyenjawulo nate kulakadde kano ke tulimu ak'okukyusibwa kw'ensi yaffe ey'omunda wepo ne wabweru Katonda atudde munda mu nzala musa Katonda atudde munda mugwe nga Katonda yetengeredde oli wa ddembe okubuuza omutima gwo okutakkaanya na bigambo by'ogenda okubeera ng'owuliriza so bisule mu ggulu kaawe weyongereyo n'obulamu bwo oba obikozese okubeera nga ozuukusa amazima agakutuddemu nga tunakubeera nga tutandika ebbaluwa eyakadde kano okuva mu kakiiko ka Sengendo ezowa Ddungu ku mutendera ogw'omwenda nga badda ku mutendera ogw'ekkumi abagalwa nsaba tukole ekikoowe ekya bulijjo nga olaba oyingiza ekitangaala mu nnyindo ate nga ofulumya ekizikiza era mu nnyindo kino olina okukikola mu birowoozo okubeera nga kikukolera eri ensi okubanga ensi bagiwandiika na birowoozo mu ngeri eno yingiza ekitangaala fulumya ekizikiza yingiza ekitangaala fulumya ekizikiza yingiza ekitangaala fulumya ekizikiza kwata ku mutima owulirize enkuba y'omutima gwo omutima gwo yeekaalu ya omwoyo w'omutukuvu era nga Katonda mwatudde omwo mwatuula okusobola okubeera nga aprojecting oba okubeera nga akutonda okubeera nga oli mu mubiri kyekyo kye wajja okubeera nga ozuula okusobola okubeera nga oleeta eggulu ku nsi kubanga omwoyo wo omutukuvu buli kiseera atudde mu ggulu ate nga mu bwatudde atudde mu bwakiwanuka oba mu bw'omuliro mu ngeri eno oleme kulimbibwa nti waliwo ate omuliro ogusobola okubeera nga gukwokya ate nga yeggwe muliro omwagalwa oli mwana wa Katonda omulamu era buli wonaakola practice eno yegenda okubeera nga eyamba okubeera nga ekuleetera amaanyi go okuva ku nnamuziga y'omutima gwo okusobola okubeera nga oleeta eggulu ku nsi weewaawo ebbaluwa egenda bweti tubalamusizaako mwenna abasoma era abawuliza ebbaluwa yaffe efe ab'akakiiko aka Sengendo ezowa Ddungu abaagalwa tuli basanyufu okubeera nga tubaweganyizaako tuwuliziganya n'abangi nga tukozesa obubaka buno mu ngeri ez'enjawulo abaagalwa tusiima ku buli kintu kyonna kye mukola era nga tuli bamalirivu okusobola okubeera nga tufuna okusaba kwammwe n'okubeera nga tuwa endaba yaffe ku bintu bye tulaba bigenda mu maaso eri Sengendo yammwe abaagalwa tulaba nti waliwo abantu bangi abatandise okubeera nga basomesa mu kadde kano era nga kino kyekireese ebibala ebya abasinga obungi okusobola okubeera nga bafuna endaba ez'enjawulo okuviira ddala mu mazima gaabwe ag'omunda abaagalwa kino kyekikula eky'ensi ey'okuna oba kye muyita fourth dimension abaagalwa amayengo ge mulimu era ge muli okutambuliramu ga nsi ey'okuna abaagalwa buli w'osalawo n'otambulira mu birungo eby'ensi ey'okuna kiba kitegeeza nti oba naawe otambulira mu mayengo ge gamu ag'ensi eyo ey'okuna era ebirungo eby'amayengo aga wansi n'amayengo aga waggulu kibeera kikwanguyira okubeera nga ozuula mu byo nti gano amayengo gava wansi oba ga nsi ya wansi oba nsi ya waggulu osobola okubeera nga obeera n'obusobozi okutegeera obubaka buno n'ensomesa eno eva mu mayengo ga wansi oba ga waggulu oba okitegeera w'olaba nga ensomesa oba obubaka bwonna bw'ofunye nga bulimu oba bw'owulidde nga bulimu okubeera nga omuntu yeetimaya oba okubeera nga asonga olunwe eri abalala n'okuteekawo enjawukana eri abalala omanya nti omuntu oyo aba atadde amayengo aba atadde essira mu bulamu bwe eri amayengo ag'ensi eya wansi mu nsi ey'okuna oba okitegeera
kiba kitegeeza nti aba atambuza olufungo lw'ensi ye ng'akozesa amayengo ag'ensi ey'okusatu nga newankubadde ali mu nsi yakuna. Era kino kiba kikuwuliza nga ggwe oba oyo omuntu nga atambuza obulamu bwe mu lufungo olwa operating system ey'ensi ey'okusatu. Kubanga muli kompyuta ey'obutonzi. Abaagalwa, eri abo bonna abatambulira mu birungo eby'ensi eza waggulu oba mu nsi ey'okuna, enjogera yaabwe n'endaba ey'ebintu ebeera ekuyimusa. Mu ngeri eno abantu abali mu nsi eyo ey'okuna babeera bakkaatiriza nnyo okwagala ekisa n'okusonyiwa, era buli kiseera babeera bakugamba engeri ki gy'osobola okubeera nga otondamu ensi yo. Babeera bateeka essira mu kubeera nga muzzaawo entegeera ey'obumu n'obumu. Amayengo ag'ensi eya wansi mu nsi ey'okusatu, abaagalwa, gabeera gakyateeka essira mu kwawukana. Era y'ensonga lwaki weesanga nga waliwo abamu abakyayogera engereza ekitangaala okubeera nga kirwanagana n'ekizikiza. Eri abo bonna abayina era abatambulira mu bifungo oba mu birungo eby'ensi ez'okuna, abaagalwa, babeera bateeka essira mu nkwatagana ey'awamu, mu kukkaanya n'obumu. Abaagalwa, yemmwe basamize ab'ensi, yemmwe kitangaala eky'ensi oba yemmwe ba light workers ab'ensi eno, naye temuli balwanyi. Temwajja wano kusobola kubeera nga mulwana n'ekizikiza, nedda, naye mwajja okubeera nga mulaba ekizikiza mu balala ne mummwe kennyini musobole okubeera nga musonyiwa. Muli eyo okubeera nga mutegeera ekizikiza, engeri we kivaamu obulumi. Muli eyo okubeera nga mufuna empulira ey'ekisa eri mmwe kennyini n'abalala ku lw'ekizikiza ekyo ekizze kye muzze muzannyiramu okumala ebbanga eddene. Buli w'onaakola kino omwagalwa, kijja kuyamba okubeera nga ofuna okutowolokoka mu ngeri y'okuzuula amazima go n'amazima aga buli kintu kyonna oba aga buli muntu yenna. Kijja kwanguyira okubeera nga wessolosa eri amayengo g'okwagala agataliiko bukwakkulizo. Mu ngeri eno ofune amakyusa aganakuzza mu nsi ey'okutaano. Mu ngeri eno tukusaba, teeka essira wa empuliraayo gyekutwala ng'oyita mu mayimusibwa gano g'olimu. Abaagalwa, muyina amagezi okusobola okubeera nga mutegeera nti yemmwe muyina obuvunaanyizibwa eri empulira yammwe, kubanga obwo butonzi bwammwe. We bubeera nga butudde mu bwawannema oba mu bw'ekizikiza, kiba kitegeeza nti gwe kennyini ye gwayina amaanyi ago okubeera nga wejjamu ekizikiza ekyo. Oba okitegeera? Waliwo bangi abalindiridde okubeera nga bakikola kino, basobole okubeera nga babeera ekizimbulukusa eky'amayengo ag'okwagala. Oba mukitegera? Naye ebiseera ebisinga ne babeera nga tebakikola ku lwa embeera etali ya bwenkanya eri mu nsi yammwe. Mukitegera abaagalwa? Mumanye nti byonna bye mukola waliwo ebirabo ku lw'emirimu gye mwekolamu nga mmwe, eri n'abayamba okusobola okubeera nga mudda mu ddemeezi ettukuvu eryo eribatuddemu,
erina abatwala ku mitendera egya waggulu. Oba mukitegera? Mu ngeri eno tubasaba muleme kubeera nga muteeka essira eri abalala bye bakola, naye mukole ekyo kye mulina okubeera nga mukola nga mwe mukyali mu kizikiza kye mukyazannyiramu. Abaagalwa, muli eyo kubeera nga mutaasa buli kinnoomu ku mmwe, naye mu kutaasa buli kinnoomu kitandikira naawe. Okusobola okubeera nga weetaasa, ekkubo lyokka eririwo okusobola okubeera nga otaasa ensi, olina kusooka kubeera nga weetaasa. Mu ngeri eno teeka essira eri ggwe, weebuuza ebibuuzo bino wammanga. Nsobola ntya okubeera nga mbeera mulungi okusinga nga we mbadde emabega, era nkikola ntya? Era nsobola ntya okubeera nga ntambulira mu mazima ago gendi? Weebuuze, ndi mayengo ag'okwagala agataliiko bukwakkulizo? Ebibuuzo ebyo ebisatu bijja kukuyamba okufuna entegeera ennyangungu eri obulamu bwo. Y'ensonga lwaki tukuwadde ebintu ebyangungu bwe bityo, osobole okubeera ng'obikozesa. Oba okitegera? Ebiseera ebisinga mwesanga ng'obulamu bwammwe buli mu kakunizo, era ne mwesanga nga buli kiseera bubeera mu mbeera ey'okubeera nga munyigirizibwa ku kisenge. Naye enkola yammwe ey'okubeera nga mudda mu mwoyo erina kubeera nnyangungu, abaagalwa, era nga kisoboka bwe mukkiriza kibeere bwe kityo. Mu ngeri eno mwerabirire nga mmwe, mukole ekyo kye mwetaaga okubeera nga mukola mu kadde akatuufu. Mu ngeri eno osobole okubeera nga ggwe kennyini weetwala mu nsi ey'okutaano nga tolinze kubeera nga ogiyingiramu mu kaseera ak'oluvannyuma. Yeffe ab'akakiiko aka Sengendo wa Ddungu tuli basanyufu nate okubeera nga tuyogeddeko naawe mu kadde kano. Atenderezebwa agulumizibwe Okitaffe Tonda ne Maama Namugereka abawanga obuwangwa mu buwangire bwabwo. Katonda atudde munda mu nzaalamusa, Katonda atudde munda mu ggwe akume.